Sigenda kuba kalangwa. Ani anyiizizza munnange ate omukyala Rema Namakula ogamba ate tagaanye munnange ate okuwa Hamulaavu akalango agaanye okamuwa munnange byengenda okubeera nga nkutuusaako ku sayidi y'emu. Shiba Kalungi akoze munnange ate Christmas offer mu Hawing Hub ye esayidi eno agyongeddemu munnange ate ebirungo ate nga ku sayidi y'emu Zaira Baby ayagala munnange ate ku mukolo gwe Shiba amuyimbire munnange ate akayimba wali oba abayimbire munnange ate akayimba n'omwami we. Bampita Jaminati sinzira ku Jaminati yogi kansoke nkutegeeze nti nno kasita obeera nga tonaba kulayikinga vidiyo ogirayikinge kw'ossa ate n'okusubscribinga kasita obeera nga tonaba wabula kansoke munnange ate nkutegeeze nti omukyala Rema Namakula simanyi oba babadde munnange ate mu kusaaga nga bw'ogezaako munnange ate okulaba Hamulaavu abadde munnange ng'ali mu kusaba Rema Namakula naawe nkubiraayo ku munnange ka drop awo abantu bange bategeere nti no wali ate okikoonyeemu nnyo. Ssebo Rema Namakula agambye nedda Sigenda kuba kalangwa. Naawe kale bagambeko bugambye engatto kyokka engatto kyokka kale bagambe nti tunda sneakers ennungi kyokka oba nkuleetereyo Nziko omusana gumpiseemu naye nga ojja kuba kalanga sijja kuba kalangwa. kale nyweze ekitambala nyweze Tenant. Kafoze. Soka sikawo bino ebiddiridde. Kinate mu kisisa nnyo. wabula bannange Rema Namakula taggwayo actually babadde munnange ate mu kujookinga kabadde kakutte munnange ate ettabbu wali omukyala Rema Namakula kw'ossa n'omwami oyo munnange ate Hamulaavu adiringira munnange ate mu byangatto buli tayipu yonna agirina munnange ate ey'engatto esayidi eyo. Kakati nno kankwongereyo ko wali omukyala munnange ate Shiba Kalungi nga tusemberedde ennaku enkulu akoze Christmas offer. Shiba Kalungi ayogezza bangi munnange ate obwama nga bagamba nti nno oba eno bizinesi ye munnange Hawing Hub jjukira nti nno ambassador. Hi everybody, Shiba Kalungi aka Swag Mama aka Mami A aka Hawing Hub brand ambassador. Guys, it's Christmas, it's holidays. Sending love to you and your loved ones and your family, and sending love to you as well. Who doesn't love yourself? I hope next year you love yourself better. Get yourself a Hawing Hub wig so that you look good like me. But anyway, I'm here to give you some holiday love and gifts. We have 40% off for Christmas. Christmas sale is on, and I'm gonna shop again. So I want you to come to Hawing Hub, grab yourself a Christmas Hawing Hub bag, 40% off on listeners, and that's the only thing I want to go ahead and my bag. The first one, Hawing Hub, 40% off mega Christmas giveaway at Hawing Hub. Don't miss that. Don't miss that opportunity. 40% off. And you stand a chance to win some gifts. It's Christmas, baby. You can call me Queen Santa. And guess what? You might find yourself a fan, a color, a warm, fluffy blanket. And by the way, guys, thank you so much. Everyone that has purchased a wig from Hawing Hub 2025. We love you so much. Looking forward to making you look good even next year. Happy New Year. We love you from Hawing Hub and Shiba Kalungi, aka Mami A. God bless.
Yoyo nno omukyala munnange ate Shiba Kalungi leero bw'ati bw'alabiseeko munnange ng'ali mu kkuba munnange ate drop eyo ebadde ekutte akati nkugambye nti nno tusemberedde munnange ate ennaku enkulu bw'atyo ku Christmas offer nga bw'abadde ategeeza esayidi eyo wabula nga nkongeddeyoko wali Zaira Baby ali mu nteekateeka munnange ate za mikolo esayidi eno wabula ayagala munnange ate ayagalayokko oluyimba okuva mu Shiba wali nga yaluyimba Shiba Kalungi wali ng'ali bayimbiramuko wali n'omwami we bibadde bitya kansoke mbikuweekokko ne Shiba namuwandiiseko oyo Shiba yagenda okundeeta yandeeta ng'ayimba kano akayimba kenjagala bambi Shiba mukwano bambi kwegayiridde akayimba kenjagala ngondeeta njagala kano akayimba kewagamba nakeerabidde nerabidde okawandiika wano bannaawe nali kitabo kiri openi kye balina okusoma tebaasoma eyo paati yokka kati kubanga waliwo abantu begenda oyita nga mbeetaagawo bambi bongo obuyimba njagala obuyimba bubatuuke kati Uncle Chumi thank you honey thank you so much Uncle Chumi njagala ku side eno waliwo wengenda oteekawo yoyo nno Zaira Baby nkugambye taggwayo bibadde bikutte akati wali omanyi ebiseera ebisinga nti no atera nnyo ogoyinga live ku mukutu munnange ate ogwa TikTok Zaira Baby leero bwe ntyo munnange ate bwe mucekinseeko ino kakasa nti osubscribinga ebisigadde byonna obiturekere tujja kubeera nga tukuwa update yonna enaaba efaayo